tukyagenda mu maaso omwana mulenzi ono Gravity Omutujju olunaku lwajja inaka artwork ke yatadde ku Facebook ne kasobola okuba ate nga abayimbi ab'enjawulo bakalabyemu mu mbeera ey'okusoomooza oba ey'okuzalawa. Mu mbeera eno yategeezezza yafulumiza lisiti ye nga kuliko abayimbi ye bayise Big Boys abakwatidde endongo y'eggwanga Uganda. Mwana mulenzi ono agambye nti ba Big Boys era nga alina akayimba kagenda okufulumya ng'atendereza byonna bye bakoze. Yeesookezzaako n'agamba Gravity Omutujju kwali Bobi Wine, Eddie Kenzo, Fik Fameka, Palaso, Ziza Bafana, David Lutalo, Jose Chameleone, Palaso, Wizo ne King Saha. Agambye nti abo be ba Big Boys mu ggwanga Uganda. Gobanga oli muyimbi n'ayongerako n'agamba gobanga oli muyimbi nga toli ku posta eno olina okulwana ennyo okulaba ng'oyingira ba Big Boys. Bangi nnyo ne bakomplaini bagamba omwana mulenzi ono kikyabala ye nga ye. Gravity Omutujju asobodde okuba ate nga ayogeddeko ku nteekateeka eno naawe onambuulira Gravity Omutujju byayogedde. Ba Big Boy agamba ki? Ebintu babikoze mulo balina ebintu bakoze. Bafana yakolako share yali ennene ku Freedom City akubako lima ne lukuba modiyo kitegeera ye king of dancehall Ziza Bafana kati omanya oyo Big Boy kikuba kwesitaddeko sala nnyo munnyonnyola naye amanya ali simolo bwoba gwe teweerabyeko naye nga of course naye akimanyi omanyi okulwa mu gundi mu system si kitegeeza mbu gundi mbu oli Big Boy biki byokoze mu system. Big Boy naye takontana na mutindo ogwo. Big Boy eri outside Uganda ndowooza maybe naye kati nataddeko Uganda. Aya basi Gravity Omutujju yakoze lisiti ey'abayimbi abasinga naye yakoze lisiti nga Bebekulu bwakola abasinze yagaba Big Boys mu ndongo ene bucyange baawo bamubuuziza ku basebatta bano aba bandi music nga teyabataddemu agamba bw'ati kati bwe ngamba teekamu abo nange nsobola ova mu ba Big Boy nenzira mu ba Small Boy bwe ngamba teekamu basebatta ba Abudumulasi bagikuba endongo naye kati bano ni generation gyenyalo saabaddeawo nakirowooza dda golooza kiginkedde bukeezi ku maca seposa yange nagikola nenjiteeka nga ninda lunaku lutuufu kubannyonnyola wiza big ate ndeete yaba Big gundi yaba Big Girl ne ba Small Girl ne ba Small Boy ngenda balite yaabwe very soon mugenda giraba so temukayana oba mukayani yakapapula kenakoze na mugenda bafunya yakamwe abantu abali abo nabakola ku concert ne zijjula. Aya basi agamba ku posta bonna abateekako bonna bali bajjuzaako ebisaawe okuli Gravity Omutujju, Bobi Wine, Eddie Kenzo, Fik Fameka, Palaso, Ziza Bafana, David Lutalo, Jose Chameleone, Wizo, King Saha ne Bebekulu bali bajijjuzaako. Ulira abalonze lisiti ye gye yasobodde okuba ate nga abaleetedde. Yes kyambwa naye kyakabi okitegeera so nze nzikiriza lwakuba yali muzalawo olwo oluyimba lwange nabo baddembe okukoleezaawo ne bateeka mu ba Small Boy dembe nabo okukola obugundi bwabwe zinakoze kange era twatudde ne mukyala wange ne tuteesa ne tugaa kati ani Big Boy nga bwe mubuuza baby wagwani nagamba put there gundi Bafana is a Big Boy ne kitabani kyange nakyo na down ya Fik Fameka nawo ne muteekako byange yaba Big Boys bademe nabo kole ne maidi wange bayira ne ya select yalenzo lutalo naga yayimbira kabisi gandagala ne musulako ku ba Big Boys askali yalonze Bebekulu zinalonze Saha. Ye Gravity Omutujju list yagirese ba Big Boys. Ba Big Boys mbumpi obumpimpi ategeeza abayimbi abakikubye mu ggwanga Uganda abasajja ba Big Boys era nga alina oluyimba agambye nti bano bebasiinga bw'oba toli ku lisiti gamba nti Maddox Kira Waiki Benda baani toliiko. Agambye Gravity Omutujju kwali Gravity Omutujju ku lisiti eno nalibadde ku lisiti eno Gravity Omutujju lwakuba yagiwandiise naye mu ba Big Boys tanatuuka bwe kiba nga yaleeta ekidandali yasobola okuba ate nga akyozaamu ekyalo Giant n'akikuba kale credit oyinza ogimuwa nti asobodde okuba ate nga ayiriba n'endongo ne Gravity Omutujju ne Fefe Busi nteekawo Fefe Busi mu ba Big Boys. Bobi Wine oye icon style yonna asobodde okuba ate nga agikubye alese legase endongo y'eggwanga Uganda music gwakuba ali ku ground musajja alina obuganzi omukisa byonna asobodde okuba ate nga abikoze. Buli muntu yenna omuvubuka yenna ayagala kubeera nga Bobi Wine. Okitegedde ba Big Boys Eddie Kenzo International asobodde okuba ate nga presentize eggwanga Uganda internationally y'omu ku bayimbi abasinga zi passport oba visa buli nsi ezisinga asobodde okuba ate nga zitambuddemu. Eddie Kenzo yo Big Boy. Fik Fameka wano kya Fik Fameka nayitaddewo General Zambo wa Babaluku. Fik Fameka tajaawo
Gravity yamutaddewo Palaso asobodde okuba ate nga akikubye akadde kano yayogera ku mmeeza ba big boys Palaso kwali Ziza Bafana dansolo yasobola okuba ate nga mufuulo ow'enjawulo naye akadde kano tannatuuka ba big boys alina kubaweereza buweereza. David Lutalo oyo talinaako kyomubuuzaako y'omu ku basajja abasinga endongo mu ggwanga Uganda. Omutindo agukuumye asitudde n'abayimbi ab'enjawulo kolabo zasobodde okuba ate nga akoze. David Lutalo mu ba big boys asobola. Gravity Omutujju yagambye nti ba big boy abalimu Jose Chameleon tewali kye tumubanja, byonna asobodde okuba ate nga abikoze. Legacy asobodde okuba ate nga agikoze, aweebwa ekitiibwa, byonna asobodde okuba ate nga abikoze. Bebe Kulu wadde okusomozebwa kw'ebyobufuzi asobodde okuba ate nga akutambuliramu, y'omu ku bayimbi abatalina katengo okuwagira bye baagala. Bw'aba wagira NRM agiwagira, sigamba nti nga biga yakoze akayimba ate temunkuba bucupa. Bebe Kulu si byakola. Abayimbi bangi nnyo abaleesere matafu bangi nnyo. King Saha Omutindo asobodde okuba ate nga agukuumye n'eddoboozi lye asobodde okuba ate nga akiwanisa ekintu kyempolampola. Wizo Manizo ekitiibwa kya Good Life akyagikuumidde ddala. Basobola okuba ate nga bazigiza Jeff Kiwa ku lutalo lwe baaliko. Kati sooka ombuulire eggwamma Gravity Omutujju ku ba big boys baani ababuzeeko? Ompe n'ensonga ensonga y'aba big boys. Gravity Omutujju bwe yaleese yagambye nti Bebe Kulu, King Saha, Wizo Manizo, kuliko Chameleon, David Lutalo, Ziza Bafana, Palaso, Fik for Maker, Eddie Kenzo, Bobby Wine, Gravity. Nze ku listi ya Gravity eno gy'akoze nalibadde simuteekawo, nteekawo Fefe Busi, Ziza Bafana yakikuba naye yakikuba kya dansa naye akadde kano we tuba tuteesa kuba kuba ebisaawe. David Lutalo ekisaawe akikuba, Chameleon akikuba yekka, Palasa akikuba, Fik for Mike akikuba, Eddie Kenzo akikuba, Bobby Wine tobuuza, Bebe Kulu akikuba, King Saha akikuba, Reddy and Wizo oleeta Mayanja family ne bakiggala. Kati sooka ombuulire ani ayinza okukikuba? Be bayita ba big boys mu ndongo y'eggwanga. Sooka ngambe talk to me 078 075 tuduke. Abani Essebo wali kuweereza abani ije muvenga nami badde mulowooza feefe naye lwakuba tato ekyavudde tateeka mu feefe baafuna egundi nga tebakyakwatagana. Feefe takyamukolera buyimba buli era ogenda soko ngambe ala Essebo wange kakati nze madde nga mamasi atwalukanga yaganye omuteka mukama wange kubanga akikubye masi atwalukaga gundi era kyo akikwedda. Yagambye ateekamu bavubuka abakubye ennyimba ez'omudigido. Bwe yagambye bawalukaga bali mu kisaawe kyabwe kya kadongo kamu. Bambuuza ku kya band music lwaki ataddemu David Lutalo. David Lutalo yagambye nti ali versatile, akuba endongo ey'enjawulo etambula yonna. Sebo halo Adani agamba atya? weebale okutuweereza. Kale papa ono Alex ngali kikonde kamawogola Gravity ndifaaniwe ng'eki yakoze kyekyo kyennyini. Sebo Abani agamba ati weebale okutuweereza Sebo ebira kosi njala kabira kati Gravity listage yakoze nga badde teetaddemu osanga yandibadde ntuufu naye alina byaleseeyo bw'olaba nga ngani bamukira kati nga John Black tyandibuze mu lisiti eyo n'abalala waliyo abamusinzeeko kati yeetadde ku mwanjula wekweyagaliza naye nga naye yadde tannatuuka ku kiti ekyo ku byalonze, tannatuuka mu ba big boys. Sebo agamba atya? Webale kuweereza. Sebo Andi okimanyi nti bagamba nti omugabuzi teyeesera buweesera oba oli wa ntondo kati aba tayinza kwejjaku ku lisiti mateeka aba alina okweteekako. Nze Diamond ke Uganda
Sebo. Papa. Gambo otya. Onabera Junior emitondo kaliko. Gravitech yakoze kirungi nnyo.